Obulobo kwa tidwa lero kubolange mengu. Ngomukolo guno okokuwa tobululu. Gukubidizidwa sende wa kachika kategesi Yusuf Kamulegia. Wamuno muandisi David Kalibalam. Engeye nembogobi bagenda okugula mpaka z'omwa guno. Nga bakuzanyira mu saza lya Kyaggwe. Wabulange kisawe tekina bakusalibwawo. Nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi wokubiri. Asiimye okuzigulanga naku z'omwezi munaana. Omwezi ogujja kubira abazukulu bonna mu bika byabwe basobola okuyambako ku bika byabwe nga bitraininga n'okusobola okuleeta ettiimu mu kisaawe nga zambadde bulungi ng'ate zirina n'obuyambi obumala baliwaawe esobola okulaba nti nno obujirizi butono nnyo n'obuyambi naye nga kino era tujja kiteeka ku bajjajjaffe abatutwala okulaba nti bavaayo okutuuza enkiiko okulaba nti nno n'emipiira gino ffe nnyini banyini bika tulaba nti no tuteekamu ensimbi ku bika 52 ebikana 2 byebigenda okuvuganya omwaka guno ng'okuva mu mwaka 1993 maama gabo nga bakyasinga okuwangula engabo nga giri emirundi 12 ng'olugavi bakakiwangula emirundi 9 wabula nga beddire nti be bakyampiyona omwaka oguwedde nga bakuba abalangira openet.